Dr. Jose Chameleone nga tufundikira omwaka wuno ali mukakasa esaidi eno. Palaso ayimbyemukko oluyimba omukwano gwo anti nga tufundikira munangate omwaka. Happy New Year. Happy 2026. We never Abadde n'obubaka ku saidi yemu Eddie Kenzo naye atuuse n'obubaka obufundikira omwaka. Bampita Jaminati nsinziira ku Jaminati Yugi wabula kansuke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga video ogirayikinge ku sati n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba. Kaakati nno kansooke munnanga ate ne Dr. Jose Chameleone. Dr. Jose Chameleone muganda wange avuddeyo abadde live wali ku mukutu ogwa TikTok n'agamba tuli babi. Actually tuli mu kufundikira munangate mwaka naye muganda wange waliwo ekigoma ky'oluyimba lwe kigwa leero. Muganda wange atuuzizzaako ebigambo ne ŋŋamba oh my god. Happy New Year. Tuli babi. Tuli babi. Musically tulinga ba anonymous. Full supply. Twende DJ. Alaze amaanyi munnanga ate ku live eyo gy'abaddeko wali wabula ku saidi yemu nga tuli mu kufundikira munnanga ate omwaka. Palaso avuddeyoko n'abakokko obubaka bw'abadde akakasa wano mu katambi n'abayimbiramuko n'oluyimba lwe olupya omukwano gwo. Muganda wange akubye amavoko yonna gye biggweredde kansooke nkuwekokko akatambi. Hey yo, Happy New Year. Happy 2026. We in a vibe. Kankuyimbiremu. Tuddemu kasenge kange n'enkuba obufaananyi ng'oli wano nange. Ku ntobo y'omutima gwange sisobola kwerabira twatoba naawe. Yenza olikomanyi mukwano gwo eyakugamba bw'otali tewaba tulo. Ye baki tojja nonyinyonnyola maama ontadde mu kakuli w'otali ndaaga. So wizika olwo lwaŋŋamba wawagaana kuba oli wankiza oli maama w'abaana tolina kutumwa. Ze nazaalibwa kola gwe byoyagala omuntu wange wuno Yesu Masiya mulongo wange maama wabula nako siri wala webigula tugende maama Bolodi mukasuoti mama dote ebiroto nga tuli fembi wawasalawo tube ekimu fembi obulungi bwo tobujajamya egolodi woyo wera mukumenga omutima togukyusa munnange tondeka bumu mwene mpewe kuntanze. I love you to the moon and back. Without you life is nothing much. Yerwachi tojja nola masukako gwe nabagere kanze nakuwa amaanyi omuntu wange tolina kulumwa. Ze nazaalibwa kukola gwe byoyagala. Obulungi bwobwo tomujajamya yegolodi woyo wera mukumenga omutima togukyusa munnange tondeka bamu mwene mpewe kuntanze. I love you to the moon and back. Without you, life is nothing much. Yerwachi tojja nonsula masukago gwe nabagere kanze nakuwa amaanyi omuntu wange tolina kulumwa. Ze nazaalibwa kukola gwe byoyagala mulongo wange uno Yesu Masiya omuntu wange wabula nakusiriwala kati bigula tugende gawone muka. Oh baby girl, what's your name? Let me talk to you, let me buy you a drink. I am Palazzo and you know me. Team good music never go away. I know the club close at 3. What's the chance that you were rolling with me back to the crib?
ye muyimbi Pallaso. Leero nno munnange ate bwentyo bwe mucekinzeko. Bannange abadde ayaka kye bayita okwaka. Jjukira nti nno abadde mu maka ge amapya wali era nga boogeza ku munnange ate okulaba. Ku sayidi y'emu nga nkongeddeyoko Eddie Kenzo naye wuuno munnange ate atuuse n'obubaka obufundikira munnange ate omwaka 2025 nga tuyingira omwaka omupya 2026. Alina obubaka obw'enjawulo eri munnange ate abawagizi be. Eddie Kenzo. Yo, my people, how are you doing? This is Eddie Kenzo, and I just want to wish you a happy new year. Njagala bakulisa omwaka mukadde okuba nga mugwisemu bulungi ate nemba agaliza omwaka omupya ogw'emirembe n'essanyu. Njagala buli omu gyali eyo ayongeremu amaanyi mukola, kubanga mukola mwe muva ebirungi, then weetereze spiritually kama asobole okutambula naawe ebbanga lyonna naddala mu mwaka guno omupya gwe tuli mu kuyingira. Happy New Year. Enjoy yourself. Have a great time with family and friends. Enjoy. God bless you. One love. Bw'atyo Eddie Kenzo bw'avuddeyo munnange ate mu katambyako kabadde kali mu kutambula wali ku mukutu ogwa TikTok. So bwentyo munnange ate bwe nkoze kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna kasita onaabeera nga osubscribinze.